sayinza okulaba ali ku bukedde tv kano ke kabbin kano mwasi byomutyami nanje musinzire okulaba bukedde tv nga nze manulini ntege twogera ku bintu bingi mu lunaku luno olwessande netumanya tujja kwogera ku kino ku kino ebyenkulaakulana politics naye tusinga kwogera ku byankulaakulana naye olwayo twagadde twogereko ate ku bya politics omutonotono nga tugenze mu bannaffe eri ababeere wabweru w'eggwanga lya uganda genako mu america eyo south africa n'ensi zonna ezitwetolodde Europe oba China oba Japan bendeese balina ensonga zaze baagala nti nabo baagala kuyingira parliament era nga tetunnatandika okutwegattako osobola okugenda ku Facebook gwe alina essimu yo oba olina kompyuta yaawe oyende ku Facebook benkyaziza bagamba nti abantu ababeera ebweru w'eggwanga baagala nabo bakiikirirweko mu parliament ate no baagala ebitundu bingi abantu 50 naye babakiikirira mu parliament nabo bakolembe ku nsonga zaabwe gw'okyogerako okyaliyo ku Bukedde TV genda ku Facebook onoonye Bukedde TV akabbinkano Bukedde TV okitegedde bulungi wandika Bukedde TV akabbinkano mu Facebook yo ojja kuba osobola okutugoberera oteese abantu bano bagamba ki kasutandike nyapa ogamba otya bwebale nnyo ssebo mwami Noordine ntege amannya gange nze Florence ssebuli bakiremerwa nze coordinator w'ekibiina kino ekya Ugandans Overseas People's Organization era ekibiina kino twakitandikawo olw'okubanga kigatta bannayuganda ffenna abali wabweru wa uganda kobe ngaobeera mu amerika kobeere ngaobeera kenya kobeere ngaobeera china kobe ngaobeera denmark kyekibiina kino ekitugatta bakiyita batya ekibiina Ugandans Overseas People's Organization mu bufunze bakiyita UPO kyatandikawo ddi ekibiina kino ekibiina kyo kyali kipya kyakatandikawo emyezi ene emabega kuba waliwo ebibiina bingi bye mulinamu ababeera ebweru w'eggwanga lino uganda kino lwaki kyazzeewo ebibiina biriwo tulina ebibiina bingi kangambe kubanga nze mbeera mu amerika naye ebibiina bigatta abantu abali mu amerika bokka oba bigatta abantu abali mu london bokka oba bigatta abantu abali china bokka naye kino ekibiina kigatta twagadde tufune eddoboozi eryawamuffe nga bannayuganda abali ebweru ekibiina ekitugatta bwe tuba tulina ebizibu byaffe kubanga ebizibu ebiruma ali e china byebiruma ali mu london byebiruma ali mu america byebiruma ali e sudan so tubeere n'eddoboozi eryawamu ekibiina kyekino yensonga twatandika ekibiina kati ekibiina nga bwekinyonyodde Ugandans Overseas People's Organization nze ali e juba nze ali e south africa ali e kuwait dubai n'ensi bwozimenye kati nze omuntu ali e china owamu america asobola atya okumala ekizibu kyange owamu america tajja kumala kizibu kyo yensonga lwaki tusaba parliament etuwe government etuwe ebifo 50 nga tufuna abakiise abatukiikirira mu gavumenti abakiise abo 50 twabatematema bwe tuti ti abakiise 20 bajja kubanga bakiikirira amerika ne canada nga abakiise 13 ku bo bakyala kubanga abakyala tukisanze nti tukola nnyo emirimu mingi tukola nnyo tulabirira abaami baffe tulabirira abaana ate tukola emirimu ebiri ate ffe tusinga okufaa nnyo ku biki ebigenda mu nsi nga gye tulina ezzadde n'olwekyo netugamba nti ababaka abalala 10 bajja kuba ba mu europe bwe njogera ku europe mba ntwaliddemu uk ntwaliramu denmark ntwaliramu sweden ntwaliramu netherlands ensi zonna eziri mu europe be babaka 10 netutema nti ababaka 15 bajja kuba ba mu asia bwe njogera ku asia mba ntwaliddemu ne russia mba ntwaliddemu ne saudi arabia so abo bonna babagendera mu baka 15 ndi china nga mweri andi olina kutandikira ku china kubanga okwata russia eri mu europe n'ogiteeka ate wansi mu asia kakati nindi okangamba nti ababaka abataano anti era ababaka abo nga bwe mbogera bwentu tulina gyetubatematanedda abo 15 be bali mu asia naye nga ne china ekoze eki egendeddemu so naye ngamba nti ababaka bataano be baba mu africa be bakiikirira bannayuganda abali mu wabweru wa uganda naye nga mu africa neera nga ensonga eyo lwaki twagala ababaka tubatemeete mu bwe tutyo nti omubaka bwe tulonda ababaka bano gavumenti bwena ebyetuwadde ababaka bano bwe tusuubira nti ejja kutuwa kubanga gavumenti erina ababaka 383 abakiikirira uganda mu uganda wano naye ngaffe abali mu diaspora olwokuba tubadde ebbanga ddini tuzadde abaana baffe kwekatwetaaga naffe okukiikirirwa tulina ebizibu byaffe bingi ebituluma
Nalicho wana babaka bafibitulonda. Wangu unajia kubuza. Kati mwabali mwamerika. Mwagala chiki. Mwagala mwagala haba chiki lirino. Salao jubeira. Mwagala yagala kubeira mu Uganda. Janguka kuchiki lirino. Mwagala mwamerika habira nevyeyo. Enojia kuri za bifayo. Kuwate tu inza biga tagata. Gwala bikuwa atagana. Sebo bikuwa atagana. Weba linyo. Kuwanga. Fiba na Uganda. Babira wabiru wa Uganda. Tukoze chine ninyo ku mu Uganda. Tuyingiza sente nyingi nyo wano mu Uganda. Tuwelira abaana baffe betwali keno. Tuwelira abaganda baffe. Tuzimba amayumba tukola bu business obutono. Sente zituyingiza wano mu Uganda mpitirivu. Era zikoze kinene nnyo ku economy ya Uganda. Naye nga tetulina kukiikirirwa. Ensonga lwaki twagala okukiikirirwa? Tuyina abaana baffe bali mu makomera. Abantu baffe bajja e Bulaaya. Ne babasiba China, ne babasiba mu America, ne babasiba mu London, babasiba oluusi olw'empapula, oluusi olw'ebintu ebirala byonna, ne babeera mu makomera. Oluusi abantu bano bajja nga bavudde mu kyalo, nga mukadde we yatunda akabanja n'aweereza omwana we e Bulaaya ajayiye. Omwana oluusi tayina n'abantu nnyo bamanyiiyo. Omwana bw'atuuka eyo empapula ne zimuleetera obuzibu. Bw'ate mwoli bw'abasangayo eri. Mwagala kumanya. Tuwagala kumatira yensonge yu wachi nzija kunsonge yensonge yu wachi tusababa wakabano. Yensonge yu wachi tusababa wakabano yende ita kuchintu echo. Kakati avantu wano nivajia babasiba na vila mkumbira. Ngata ina mulambula, taina neguwako vila simu kolachi kumuyamba. Ate embassy za fe, zikola nyo zine mirimu mingi. First of all, embassy baziwa ebisanja vya miyake esatu. Ambasada nivamuleta umwaka gumu nga ageza kukumanya bumanya. Mayali kwete gira Amerika itambulitia. Umwaka ugoku vili na ageza kukugata government, kugovernment yeri. Umwaka ugoku satu na yaba sibabi yangu wa kwenyeza kubanga asubi lukulati. Okuvayo. Kakati, tainza kubela kati nkwe example nga Amerika. Amerika nene nyo. Embassy tainza kubela nge itambula. Eve mu Washington. Etuke hile eri Ohio. Imanye muna Uganda kubakozechi. Kubakwati demu kumeda. Kuwabu ye kizampo, uwa mu California, hours mukaga, ukuve Uganda, ugende London, kwekuva mu Washington, ugende California. Kali embassy teniza kula mulimu nkuku kwa nani vange kutukiriza. Kakati ya babaka banu chengeza kukugamati, ya babaka banu, mbade ncha kuboli laba sibi, yensonge emu. Yensonge yoku vili, tuina haba agencies zuwa nezileta abanu kukule emirimu, tezibafunite, nezibalimbe emirimu. Simanyo ulusi, zimu zili genuine. Nezi leta habana, neziba tuwale China, angeyo be Dubai, neziba za mu prostitution. Neziba leta ni mu Amerika, tuina gundi, zimu ziba leta habana, leba leta Florida, angeyo, neba teka mu prostitution. Kakati hava, tuwali wa following up into webi tu, ntidara habana habana webaba registering okuvye Uganda, webaba leta mula andani, emini mjibi haba subizo wako house girl, wabu wako irangirichi, daladara bajukola, baliruda wa, ani abalambula okumanya ddala abaana abo bali mu mbeera ntuufu era tukisanze nnyo wano mwennyini ababukedde mu beera mu byogerako ne mubiraga nti abaana babadde Dubai bakola bwamalaaya babatadde mu bwamalaaya obutabatwala babatutte China babatisse ebintu ebikyamu nga tebategedde nga tebabasuubiza emirimu abaana n'owulya nti bagenda nakubatta busi. Gavumenti eyinza kubeerawo nga buli kaseera eringiza buli kimu embassy tesobola kukola egyo gyonna mirimu. Kati guno okusaba okuwolekeza wa? Okusaba kwange nkuwolekeza gavumenti yennyini, nkuwolekeza pulezidenti. Museveni. Pulezidenti Museveni. Kubanga pulezidenti Museveni yayinza okutegeera ensonga yaffe eno obulungi. Era bwe nsuubira nti kubanga yajja n'atukyalirako gye buwedde. Yajja n'atukyalira kufa abali mu America n'ajja eddala seeyo. Nitwogerako ku nsonga eno y'emu, nitumubuulira obuzibu bwe tulina ffe abali mu diaspora. Yabaddamuzi. Era n'atukakasa nti agenda ye kuteekawo desk mu ofiisi ye ng'ekola butereevu ku nsonga zaffe abali mu diaspora. Naye kakati olw'okubanga tukibaddemu ffe abali mu diaspora, obuzibu tulina bungi nga bwe nkunnyonnyodde nti abaana baffe babonaabona, mbadde sinamalayo na nsonga mmeka essatu. Tugende ku yokusatu. Ku yokusatu. Ensonga eyokusatu. Government tuina ffe ababeera e Bulaaya tulaba small abantu abasobola okujja wano ba investors ne baleeta bu small scale industries obutini gavumenti bwetetunulamu kakati bu industries obwo butono abantu abo be bantu abayinza okutuwa na connectingwa nga mu kyalo kangabe kuzimba biyumba bya mbizi ng'ebyo kuzimbira abantu biyumba bya nkoko kuzimbira abantu biyumba bya mbuzi kugamba ng'omuntu ayinza okujja naawe emitwalo gy'engeesatu
Nika yagala jigende buterevu mchalo kwa gamba jituke kumotu wabuli jo Bamukolele ebintu bwebitu Esatu eja dola Nendo ngamba mitu walonge esatu Nkumi esatu ngamba bugambi Nti ahizo kuwanga yako emitu wale esatu Nefe ngamba chitegeira bakulide wano mu Uganda Tumaiti emitu wale esatu wenji divide ngamba mirundi nga kumi Nizo kujua abantu ngamba abantu nga kumi Government ya tunurde nyo kubantu ba investors Webatu kubango bubu investors Mtono investor Kubanga ba investors government vete roku fune Tunuri abanina ata abamu Ababanini webaji wanurusi sente za feva zibana bubi Abamu Ababatono ba gala koze sa za feva zile Niti abana abatono benjo gira kuba investors Nti bayi nzo kutuwa Tuba kunganya fabali mu diaspora Nitubanga tuba connectinga na ni MP wa fondo butelevu Naba anga connectinga abantu wano butelevu na abantu abo mucharu Biba subulu kuyamba Kugamba nitujao middle man wano urusi Kubanga kabi nga tiba investor abatono abye mitu alesa Tukwa jawan Obaba dagala kusima na yukondo nga bide obasatu Nibamu yugumbia, nibamu chupula Tadda Kugamba reporti jatu wale ya agama tia Eventu vena wale tebikola chi Tebikola Songa atefu bituwa ni MP wa foya tuchikiriza Najena atuchesiza muta Kugamba MP otu mwagala Tajia kutula angamu pali ya mente miezi esatu Nga atuchikirira Atuteseze vizibu vya fe Watuse viroze vya fe Akomenga webu laya Atuleyo mwezi gumu Umwezi ogu ogumu Fetujamu kubinangulu kungana Tumuteke kiri Tumuguli vizibu vya fe Abantu abani abali mmakomera bana chibe balese ku prostitution abali mu buzibu nafe bizibu bya fengeri bya diaspora kwatapo omubaka wa foyo gwenjogerako ati tumukunganyize bano ba investors abana abanga bitunabanga tukunganyiza abatunabo ayogere nabo arabengeri jya abaleta butelevu okuba connectinga na abantu abali mu byalo babenga tujjawo ba middle man bana abo ku abakwata mu MP yes no gamba mu America ne Canada yandi chikidwa abaka ba America 22 Kati abiri yago mugenda balo ndo kusinzira ku masaza mugenda balo nanti gwe kati tukuwaddo chikirira gundi kinaba kitya because here in Uganda ochikirira Jova nti nudini obira wa chadondo south jemba sobola kuchikirira ate bawa beka sanda kasanda mugenda chikola mucha in case chi same ababaka abo mu America kati tuina mu tutema mu mirundi na tuina mu west coast tuina mu east coast Tuina mu central, nituwira mu ne south. Kakati, ne Canada yoku tano, ze gundi tano, regions, tutema mu regions tano. Kakati regions zeze tano, tuwagenze tuzigaba, tuja kuzigaba okusinzira kubungi kwa abantu. Tumanya tu east coast, ina abantu bayitirivu. Tuja juu ababaka wa msavu. Tumanya anti west coast, tuja juu ababaka batano. Netugamba anti Canada, tuja juu ababaka babili. Kusinzira kubungi kwa abana Uganda, netugamba anti south, tugenda tubitema okusinzira kubungi bw'abantu abali mu region yeyo bana Uganda basinga okubeera mu west coast ne basinga n'okubeera ne mu east coast bwenjogera east coast mwetwalira Boston mwetwalira Washington DC mwetwalira New York mwetwalira Virginia kugamba ye east coast ye Maryland e east coast mwenjogera ku west coast mwetwalira California mwetwalira Arizona mwetwalira Washington state Washington Washington no CDC Washington yoka yoka bajita Seattle kangambe mwetwalira Seattle iyo na mwetwalira iyo west coast kwati nezi za ku south neteka mu Florida neteka mu Atlanta ezizo ndazigende uzo muchi mu south kugamba tugenze tutema nezi za mu central neteka mu Ohio neteka mu kugamba states ze sobala kunyonyola bwanu zo nago kuzitema atema kakati nende okateka ko ne Canada kugamba zi region zitano nenga region ezo twandi wetu gamba ati buli region yeja kutwala ababaka banabana nyiti tujja kugaba ababaka banabana kubanga walo region ezina bana Uganda abangi nga bozibera mu bangali mu Kampala kugamba nuba anti region ijja kutwala ababaka abawera abantu ngolinga ali e Kampala ngalinga ali e Kampala kinga mako ngabantu bangi bana Uganda abali mungu utambula ku street era nosanga nabantu abogera Luganda kakati Tiba kubira kugira Luganda. Tiba tukubira kugira Luganda ila ye songa bachi tukula kulanya culture. Tichitegeza nti bitwava mu Uganda. Kitu chali bana Uganda. Chokola bachi tukula kulanya ulimu wa fiji. Yes. Abamu abali ku TV bagala kumanya ku namba yo office yo aneri dawa. Kuba banji bagala okwiga taka abamu. Kusinzira kubaka bwimfuna wano. Obawe ku namba isimu osanyi bwa dawa. Wano mu kibuga mu Kampala tulinafuna office tunatandikawo office ne tuyina simu tuyina ne email address kugamba tukyalimu okusaba government tumeetinga government zera gibuvuddeko his excellency vice president sekandi ya janatu sisinkana twamuyita
nadde natusisinkana ku, ku Hotel Africana, ku, sorry, ku Hotel International Muyenga. Najja nitumwanjulira ebizibu byaffe ebiri mu diaspora, ebyo byenkumenyedde, ebimu ku byenkumenyedde kubanga ebizibu byo tulina bingi. Era n'agamba nti gavumenti eri mu kukyusa constitution, nti ebizibu byaffe ajja bitwala mu paliamenti byogerweko birabike nga bisobola okugenda bikyusibwa mu constitution. Naye wabula ye kiyagamba nti ababaka amakumi ataano baali bangi nnyo, tamanyi ensonga ki gwe twavaako, naye era ng'ensonga bwe njikutemedde y'ensonga eyo gye twavaako. Okubawo ennamba y'essimu, ennamba yange ey'essimu eri ku MTN 0786458581. Damu ogere. Eri 0786458581. Oba oyinza okutuweereza ne email. Email eri UOPO organization nga bwe kiggwayo UOP organization. Organization yeyo eri s not z organization at gmail.com. UOP organization. Tugamba UOPO organization. It's UOP organization dot at gmail. At gmail.com. Your email yam. Your email yam. Damojo gele. UOP organization at gmail.com. Nenga organization ekigambo kiwandiika na S. Tote kamu Z. Wona chwegele chiri ekigambo kimu. Chiri kimu. Kigambo kyekimu UOP organization at gmail.com. Olwo aba abafunye kati abantu bakwegaseeko mu abatannafuna na ofiisi kuba boyagala oyinza okwagala okukiikirira abantu abataagala bakiikirira ab'omu Europe bakwegaseeko ab'omu Asia bakumanyi oba UOP obagimanyi UOP nga bwe ngaite ekibiina kikyali kipya era tugezezaako bonna okubawandiikira amabaluwa banaatera okugamba oyo omukyala ffe tetumanyi byayogerako tetubimanyi naye baba byayogera bituufu tujja kubiraba kaakati nga bwe ngambye nti mu London mu UK mulimu obubiina bwabwe obutono obugatta bannayuganda nosanga mu Denmark mulimu obubiina obutono obugatta bannayuganda buli nsi eyina akabiina kaayo kakati abakulira obubiina obwo bwetwawandiikira okubanga bagattako kibiina ekitugatta awamu tusobole okufuna eddoboozi eryaki ery'omwanka kubanga gwe wali mu Denmark bona oleeta ebizibu bwe Uganda kijja kubeera kizibu ate n'owe Sweden aleeta ebizibu bye ate n'owomu America aleeta ebizibu bye ate nga ffenna ebizibu ebituluma ebiseera ebisinga bibeera byebiki byebimu mazemu bannayuganda amaanyi bannayuganda babeegomba eyo era bagambo temulina na bizibu mubeera eri nga muli mumalembe emirembe gyammwe mukomawo eno okuwummulako buwummula ate bw'okomyewo ng'okaaba wamazeemu amaanyi ssebo kuno si kukaaba bannayuganda bwe ŋŋamba nti twagala okulwanirira abantu baffe abali mu makomera naye basinga basibira ki eyo siyinza kumanya siyinza kugamba kubanga kyensonga lwaki twagala abantu tufune omubaka asobole okumanyanga ensonga eza bannayuganda muli babbi nnyo eyo prostitution gyoyogerako tebagigenda mu lwampaka kati ngeyo mu America n'ensi endala mwe mwetwalayo nga era oli ava wano n'atuuka wano e Kampala ng'ava ku mulimo gwe n'ekolera gyange mu America kati ng'ogenda mwogerako otya oyo omu n'omuzza watya e Uganda nga ye yagenda akimanyi sebo ffe tuli bazadde era kyenvudde gamba nti tusaba ebifo bino okusinga bibeeremu bakyala kubanga ffe banakazadde tulabye ensonga lwaki abantu baffe baleese mu prostitution nga tebagenderedde mmwe kennyini ababukedde mubiteeka ku TV yammwe mmwe kennyini mubiteeka ffe tubeera bulaaya tetubeera wano naye ebiseera ebisinga ebintu bino tubiraba kubukedde ku mawulire nga balaga abantu abali e Dubai abakomyewo nga babadde babatadde mu kolo obukyamu ne balaga bannayuganda be basibidde e China olw'okuba babatikka ebintu ebikyamu ne balaga bannayuganda abali Japan ebyo byonna mubiteeka ku mawulire gammwe nga mwe mubaleeta ne muba interviewinga ne babalaga nti babatwala mu bikyamu ne tulaba bannayuganda abali mu mirimu
abajja okukola ekyeyo ne baba nga tebalina mpapula wabajja okuyiiya nga bwogambye ne babasiba olwokuba tebalina mpapula abantu abo ne baba nga tewaliiwo abakola ki abalabirira naye mu amerika kati nga tuvuddeyo mu amerika waliwo ku mirimu bannayuganda baagala okugenda e canada baagala okugenda mu amerika naye bagamba ekintu mwakyezza toyagala kumanya kakati olwokuba nti saagala kumanya okwo kwoyogeddeko obutabagala kumanya abantu bakola nnyo si butayagala kumanya bannayuganda abali ebweru bakola emirimu ebiri bakola omulimu ogumu oguli gwa professional n'amala n'agenda n'akola oluusi n'omulimu omulala ate n'amala n'alira abaana nga bwegani n'aba nga alina okulabirira ne famire ye ate nammwe abali eno abeeka mutusikamu sente mpitirifu temutuweeza era tetumanyi kasita mugende eyo tuteredefe abasigadde eno omanyi nti mumanyi n'okubuulirayo ogaa mu amerika wakamala emyaka emeka emyaka 16 oyinza okuba gwe soosa okukoma wakomyewo ekibuga kikyuse nedda ssebo buli mwaka mbadde nzija buli mwaka naye omanyi nti waliyo banno boolekayo nga ye bukyanga agenda takomangawo ssebo olw olwobutakomawo abo olwokuba abamu tebalina mpapula abamu tebalina busobozi era yensonga eno buli ensonga nti nkugambampapula nzibu nnyo kakati kyenvangezaako okukubuulira kamala okuddako emabega ku kya mp ono kikyagenda okukolera ojja kuba ggwe wano mwami ntege ng'olina muganda wo gwoyagala okuweereza mu amerika nga tulina mp waffe oyo mp oyo gwe tugenda okulonda ye muntu ajja okuba ng'aludde mu kifo ekyo ng'aludde mu nsi eyo amanyi akawonvu n'akagga akakwata ku nsi eyo bw'onootuuka nga oyagala okujja gw'oyinza okukubira essimu n'ogamba omwana wange ajja mu amerika nkoze ntya akugaa nti aa eyo siteeti abagwira nzibu nnyo ku bagwira eyo bajja kukusibakusibi banaabakoze eki bajja bakutte nti agenda wano bwojja wano oyinza obutatandikira nakukyeyo nti oyinza okutandika obutandisi okukola omulimu bwoti ne bwoti n'akulagirira ti ate oyinza n'okudda mu ssomero kubanga nze nkizudde nzi ebbanga lyemmaze mu amerika abantu baleeta abaana bamaze makerere abaana nga balina digiri ne babaleeta ne babatuusa mu amerika nga tebalina mpapula kakati batuuka eyo nga tebalina mpapula ne babazza mu byeyo ebizibu ennyo ebireeta abaana okubeera nga beetamiddwa n'ensi omwana n'amala ng'akola kyeyo ekyo okumala emyaka ng'etaano oba kkumi tannafuna mpapula agenda okutereera okumala okufuna empapula ng'obulamu tayimu awestinze nnene nnyo ku bintu byatasobola nakuteeka ku resume ye kakati naye bwe tubeera n'omubaka ono omubaka ono abajja kubuulira nti aa nga bw'otuuse osobola okuyiiya bw'oti osobola okukola guno omulimu oyinza okudda ne mu ssomero kwegamba naaba nga akuwa akutetenkanyiza kwegamba kyetuvudde tugamba gwe kyogambye nti fe abaasookayo tuyinza okuba nga tetuyamba naye nga omubaka ono yensonga lwaki tuyitaaga tugaba ga gavumenti gavumenti ejja kubenefitinga nnyo ku baana beeweerezaayo nti tulina omubaka waffe ayamba abantu abo nga bwengambye nti ba embasi zikola nnyo ate embasi teziruddeeyo nti ambasada naaba aluddeyo abatalina kawonva n'akagga kakola ti abatandika okumanya obumanya bwati bannayuganda ate nga naye bamukyusa okukola ki okukomawo ne bambasada bano emyaka giyongereka nze size kwogerera bambasada ati okusinzira ku kyoyogeramu wano olaga nti emyaka gye bamuwa aba agenda okutereza amaliza tayambi bantu abo ambasada tasobola kwegamba omulimu gwe omulimu gwa embasi gusigale kwakutuwa visas kuwa abali ba tourist visas abajja eno kuyamba ku tourismu kuyamba ebintu ebirala ebya gavumenti ababaka abavudde eno abagenza okujja okukyala mu nsi eyo egyo emirimu gye embasi ebiseera ebisinga naffe abaagala okuliniwenga passports zaffe na ebintu ebifaanako bwe bityo naye nga bweŋŋambye nti kati ebintu bingi kati waliwo ono juzi mwayogera abantu abasibirwa e china abagenda okuttibwa mwamala kuboogerako nnyo naye nga ne embasi yalwawo nnyo okukola ki okuyimuka okugendayo bakangabi gavumenti yalwawo nnyo okwenyigiramu ku bintu bwe bityo abantu bangi abali e dubai bebasibye obawulira bebaweereza e japaani ne babasibirayo olabanga omubaka anaaba asinga ambasada amaanyi ku ofiisi ya ambasada ezitowa sigambye nti kino tuli mu competition anti si competition oli ayinza okulaba ngaekiri irrelevant naaga nti kati abantu bano era tewali kyajja kubaakola bakusibidde mu kkomera gwe nojjanga mp waffe okuva e uganda okole ekigwani ssebo amateeka ewaffe gyegali nga bwe ŋŋambye nti abantu bano bwe basibye mu kkomera si kugamba nti mp olunaatuukayo inaamugjayo naye ajja kufuna olwokuba mp waffe ajja kuba alina obudde obugenda mugundi omu okukola ki mu kkomera okulambula abantu n'amanya musango kigwalina tukoze tutya oba okutujjamu n'atubuulira ffe abali muli
abana Uganda tusondira tutya omuntu wa fesente ono tumuyambe tutya tumufundire tutya loya nengo omuli mwogo gujja kuba gwa MP wa fe embassy kete sobola kola ki kukola sigama nti ono embassy MP unatukelinga amujja yone yajja kubanga wali atambula okugenda kubanga ngabwe ngabi tife bana Uganda bitubira tukola nyu tituba na budde oluusi wagenda mukomera kulambula bantu ngabo atenga bwingambi nti abantu abo ngabo ngambi nti oli anoonya akasente ke najjanga terina amumanyi ne bajja bamusiba kakati n'abiri mukomera nga talina akola muntu akola ki naye bwamanya nti waliwo MP waffe atukiikirira mu gundi mu region eyo abamuwaayo n'amuwaayo eri mukomera n'agamba nti ono muntu ki ne bamukontaktinga omuntu we n'abanga asobola okugenda muki mukomero okumulambula n'okumanya musango ki ne mu ngeri ki gituyinza omuyambamu okumuwonya obuzibu obwo kankuzeeko mu byobufuzi wano mu Uganda bwe tuba tulonda b'MP abantu basinga balondera mu bibiina byabwe tioli wa kibiina ki oba n'ogaanze nzize nesoddeyo nganze ndi independent eyo mugenda mulina bibiina ki ewammwe okusinga fe bannayuganda abali ebweru oba mugenda kulonderera ku ki bwe tugenda ebweru fena tubeera bannayuganda bomu tetulinaako bibiina tetulinaako religion nti tetulinaako bakuyita kutya mawanga tetwayawula mawanga tuli tubanga ebizibu ebitunyiga fena bitunyiga biva mu nnaku ya fena tubeera omuntu omu ebizibu byaffe biri muntu omu n'olwekyo bano ababaka baffe gavumenti beneetuwa tebajja kuba nti bakibiina tulonda abantu bano okusinziira omuntu obusobozi bwe omuntu abadde mu community abadde active abadde ayamba asobola okuŋŋaanya abantu omuntu alambula abantu kugamba omuntu oyo n'abanga ajja kubanga akikirira ajja kubanga abeera eyo wammwe ng'eno ajja buzi kutuula kuba ayinayo olwedde emirimu gye oba mugenda kuba mulitayalinze asasulwa akasente akawa n'awummule omuntu ajja kubanga afuna ababaka ng'ababaka ba paliamenti basasulwa wano n'ababaka bali bajja okubeera nga basasulwa wano kubanga ajja kubanga yewaddeyo okuva ku mirimu giri asobole okujja wano nga bwenga nti ajja kutuula nga wano emyezi esatu atukiikirire ate aveewo akomewo mu America atuleyo omwezi gumu atukiikirire awulirize ebizibu byaffe tumukuŋŋaanyize ba investors kwegamba benga asasulwa wano asasulirwa eno ate nga bwe ŋŋambye nti ffe bannayuganda abali mu diaspora tuleeta sente nyingi wano kwegamba sente zituyambye ekonome tuyambye kinene nnyo ku ekonome yaffe n'olwekyo tetusaba kintu nti tusaba ekintu kye tutakoleredde tusaba ekintu naffe kye tukoleredde era tubadde tusaba n'ekirala nti gavumenti tusaba etuwe n'ettaka etuwe poloti mu kibuga bannayuganda abali mu diaspora temusobola kwekola mu sente zigula ttaka mwagala tubawe buwiyi abalema basaba ettaka abavubuka baagala bawa nammwe abava ebweru era mwagala gavumenti ebawe buwiyi gavumenti okutuwa ekintu kino kyegende tuwa tujja kuzimbawo ekizimbe kyaffe nga kyaba diaspora ekyo nange gavumentidiaspora mwenoonyemu sente mujje musonge wantu mugulewo sente mulina nyingi tetuyimiridde ku mmwe kakati nga bwe muyimiridde ku ffe sebwe balinnya okuleeta ensonga eyo yensonga lwaki tusaba naffe tufune ababaka abatukiikirira kubanga tukola omulimu munene ababaka bannoza nayo gavumenti bagabira ettaka nga naffe wano tetunnafuna abali wano tetugamba nti kutuwa gavumenti erina ettaka lingi nnyo mu kibuga eriri ido city council kampala city council era eri wansi wa gavumenti erina ettaka lingi nnyo eriri mu ido erikubiddwako ebibaati erimu lyali lyakuzimbibwamu masomero eryali lyaki nga ttaka gavumenti esobola otutuwaako netuzimbako ekizimbe kyaffe nga bwesera okuyamba ba investors naffe netuwa ba diaspora tefe tuli bannayuganda tetuli ba investors ababbi tuli ba investors abantu ki abazze okukola era kyenjagala okukakasa mu gavumenti nti ababaka bano bwene batuwa kyensuubira nti ejja kubatuwa tujja kuba nga tubalinako obuyinza ababaka bano fe tetwagala ababaka bajja kugenda mu paliamenti kwebaka ababaka baffe bajja kuba nga bajja kututeeseza era singa omubaka waffe anajjanga mu paliamenti neyeebaka obwebasa emirundi ng'esatu nga yeebaka bwebasa nga kamera zimukwata tetwagala nga gavumenti etuwa obuyinza okumuyitayo netumukomyawo netuteekayo omubaka anaatukolera siibula mu bigambo bitaano njagala okukubira bannayuganda mwenna abali ebweru wa uganda abali ebulaaya abali mwenna abali wabweru wa uganda nga muli bannayuganda nti ekibiina kino nsaba mukyegatteko
njaka tubeera omuntu omu fena ebizibu ebituluma tuli byebimu njakala mwewandiise ku kibiina kino mufuuke bammemba kubanga ababaka bano banaba balondeddwa bajja kubanga bayita mu kibiina kino tulonda ababaka nga baweyandiisiza mu kibiina kino kaakati muleme kuddeeyo kugamba nti oyo omukyala wa NRM oyo omukyala wa DP oyo omukyala anoonya keeke ye oyo omukyala njagala twegatte tubeere bumu tufune eddoboozi ery'obwanguka era njagala yenna asobola okunkubira ku ssimu yange eri 0786458481 oba oyinza okumpeereza email address ku uoporganization@gmail.com amanya gange nga bwe nabategeezezza nze Florence Ssebuli Bakiremerwa ovaawaggwe nze banzaala mityana naye nga mbeera mu America America wa mbeera Washington DC omutegedde bulungi kabadde kabbinkano nga tubali ne bannaffe aba diaspora omukyalo ono omuwulidde ensonga oziwulidde gavumenti nabo mubatunulemu tetujja kusukkawo olwaleero mweraba.